Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sanyi sopala bamaka muno mwenna abasobodde okujja mu maka mune yenze nsubuka Fred nzaalibwa wano mu Luweero. Nze mbadde omwami w'omukyalo oyo Nasimbwa Jacqueline era nze mbadde mpangala naye ebbanga lyonna naye Nasimbwa yandwalako omwaka guno nga gutandika. Nasimbwa netugenda naye Mulago Cancer Institute. Mulago Cancer Institute ne bamukebera ne bamugamba kansa we ali ku stage 4 ng'akuze. Ne bamugamba okumugyamu n'agaana ng'atya. N'asalawo bamuwe kemo. Bamuwa kemo mwezi mulamba. N'amalayo kemo ye. Bwe yamalayo kemo ye n'agenda ng'aluzinga omusaayi. Bwe yagenda ng'aluzinga omusaayi ne tukwata ekkubo ne tugamba katukubire fiiki mutabani we tumukubira. N'akwata ekkubo n'agenda e Kampala. Ng'avudde wano twali tubeera naye wano kubanga nze mbadde mbeera naye wano gana amaka. Bw'atuuka e Kampala yalwala nnyo n'anfita ne ntandika okumulabiririra eyo. Ekiseera kyatuuka n'agenda n'alongoosebwa. Bwe yagenda n'alongoosebwa basooka ne bamuteekako omusaayi nga mungi eccupa nga 12 ne bamuteekako amazzi eccupa nga 4. Awo lwaki ku makya nga tuli mu ddwaliro eyo olunaku nga luzzeeko okugenda nga luwungeera ne bamutwala ne bamulongoosa. Naye bwe baamuzza nkunyumiza nno olugendo Nasimbwa lwayiseemu n'obulumi bwayiseemu. Bwe yazimba munnange okuzimba ne kufuukira okuzimba. N'ayongera ng'aluuzinga amaanyi n'okubeera nga mugumu. Lwali teruliwo oluno ne tugamba katumutwaleko mu ddwaliro eddala. Olwo tuli naye waka tumutwala mu ddwaliro ery'Ekibuli. Mu ddwaliro ly'Ekibuli Nasimbwa gye yafiiridde. Nasimbwa abadde mukwano gwange. Okusookera ddala njagala okwebaza omusajja FIFA Mike abaddewo nnyo olwa maama we nga tewali kigaana ajjanjabye maama we. Bannaye njagala ntwale ddala nnyo okwebaza mutabani wange FIFA Mike. Musanga naye nze nzala gift. Webale nnyo FIFA Mike okutubeererawo ebbanga lyonna nga totwekanyiza. Nga buli lunaku totugaana, totugamba nti no, otugamba yes ku yes ku yes ku yes. Webale kulabirira maama paka lwasa omukka okusembayo. Bannange olw'ebigambo ebyo Nasimbwa abadde mukwano gwange nnyo okuva mu 2003. Aze naye emyaka 20. Era twazaala omwana bamuyita Gift. Yampa ekirabo
mukumpa ekirabo Nasimba bwe yalwadde nabaddewo ku lulwe paka lwe yasize omukka ogusembayo. Bannange Nasimba omwana gwe yanzaalirawo oyo. Bannange siina nnyo kyamaanyi kye mbadde mpa Nasimba wabula okumuwa omukwano. Kubanga mbadde mwagala ekiteekanika nga naye anjagala ekiteekanika. Bannange nsaliddwa nnyo mukwano gwange era nnumiddwa nnyo mukwano gwange atasobola kuzzikawo. Nsanyusa nnyo okubala wammwe na mu nnyumba eno, mwebale kutuwerekerako nakwerekerako Fifa Maika, mukwano gwaffe, mukwano gwa Uganda yonna. Fifa Maika njagala nkwebazeemu ssebo ak'ensusu. Webale kutuusa maama wo ku birooto bye. Kubanga nze Fifa Maika okwagala nanze ne maama we. Maama we namusanga muzigo ng'ali kansanga. Ate era ng'era Fifa Maika namusanga nga tanatuuka waali kubeera nga musajja muyimbi wa Uganda. Naye yafuna ekitone kye ne kimutuusa we kimutuusizza nga njagala maama we wabula nga ninaako obuzibu bwonna. Era mutabani wange Fifa Maika nkwagala nnyo. Obulamu bwange bwonna nga bwe mbadde njagala maama wo kuba kati yambudde ku maaso. Nnumiddwa nnyo bannange era ndi mu kunyolwa kw'amannyi nnyo. N'olw'ebigambo ebyo nakutuse nnyo bannange. Mwebale nnyo mwebalire ddala, mwebale nnyo kujja. Mwebale nnyo kubeerawo ku lwaffe n'okubeerawo ku lwa family eno eya Fifa Maika's family. Bannaye mbeebaza nnyo, mwebale kutubeererawo okusingira ddala okwebaza omwami Fifa Maika okulabirira maama we nga tamwekanyizaako wadde n'olunaku n'olumu okuva mu ntandikwa paka wasize omukka ogusembayo. Olw'ebigambo ebyo njagala nkwase akazindaalo kano Gift abeereko n'ebigambo bitono byayogera ku maama we. Bannange kitalo nnyo, kitalo ddala Jacqueline Nasimba mukwano gwange, mukwano gw'abantu bonna. Kubanga Nasimba abadde mukwano gwa Kabalagala yonna. Abasinga mu Kabalagala abadde waliwo omukyala bamuyita Nakitende. Sooka ojje wano Nakitende. Jangu wano. Oyo omukyala Nakitende abadde mukyala mukwano nnyo gwa Nasimba. Wanzaala atulekeddewo ddala mumanyi. Nasimba abadde akyali muto. Emyaka 5 mu 2 sijja emyaka mingi nnyo. Abadde obulamu bwe bukyayongera mu maaso. Naye ekintu kye yasooka okugaana okukola kwe kusooka okuggyamu akantu kali yagaana. Ate bannaye munsonyiwe kambawe Nakitende ono ababulira ebimu ku bikwatagana ku mukyalo oyo kubanga abadde amumanyi nnyo abadde mukwano gwe. Bannaye nsanyusa okubalaba nze Nakitende Winnie. Nze Nakitende Winnie ng'ambira kansanga mu Kiwaffe Estate. Ndi neighbor wa Shafik abeera Muyenga, nze mbeera kansanga mu Kiwaffe Estate. Nze nkuze ne Jackie oyo, nkubuse naye, mbadde naye emyaka gyonna. Agenza okuzaala Fiiki oyo
nze nezaala Viola nga mulaba balaye andaba ntambudde ne Jackie era najja ngoberera Jackie enzija nengula wali waggulu emyaka mbadde ne Jackie n'obulwadde bwe mbumanye entandika yaabwo n'enkomerero yaabwo era Jackie yagenza okugendako okisigeni ono nankubira ekiro naŋŋamba nakitende Jackie bamutaddeko okisigeni ne mugamba sobola kufulumamu estate waliyo abasajja abakuba bupeeva ate geeki bagigula kiro ne mugamba Jackie Nsubuga kyetuba tukola kankusabire obudde bukye nzije tukuume muganda wange babiri. Jackie abadde nga ava eno n'atuukira ewange mu estate ne tulya ne tunywa ne tuseka ne tukwata ekkubo ne twambuka ew'omwana oyo omwana waffe n'atuwa ssente n'atwokya ne tukwata ekkubo ne tugenda mu makubo amalala. Ssebo mukulu Nsubuga weebale kujjanjaba Jackie. Ssebo mukulu Nsubuga weebale kutenyinyala Jackie. Ssebo mukulu Nsubuga weebale kuzaala mu Jackie kubanga amasanyufu ge twalimu gaali malala bulala nnyo. Owulira ssebo mukulu Nsubuga weebale omulimu omuyonjo gw'okoze. Abantu b'e Kabalagala bakwebazizza nnyo nnyo nnyo. Fiiki omwami ono bw'oba osobola mwagale omulere paka lwalikaddiwa kubanga aleze nnyoko oyo. Sijja kwogera nnyo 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 nnyo. Viola jangu oyogereko kubanga wazze kulaba Jackie. Jackie yagamba omwana wange olumbe lunnuma linnya ennyonyo jjo ndabe kubanga oli mukwano gwa mwana wange maama w'omukwano gwaffe. Mwana n'agula tiketi naye yabadde agenda akyalire Jackie ewa maama we Muyenga gy'asula. Jackie n'akutuka. Owulidde naye yabadde aleetedde Jackie ebirabo era tujja kufuna gwe tubiwa Nsubuga ndowooza ojja kutufunira obase oba mwannyoko baani. Owulidde kwata akazinda luuzi ku bantu bannange okusima kwange kweko. Fiiki Mukama akuwa abalongo. Viola saba Mukama akuwa omukazi akusalira saba ofuuke taata kubanga taata abeera taata bano abaana obalaba bana ebigambo bibe bitono mubeere bantu bakulu owulira taata abeera taata maama abeera maama. Njagala ofuuke taata olina amaka olinga nze olina ebizimbe olinga nze nina omuzzukulu azanyira mu lujja. Maama oyo abadde nga ajja n'amusitula kubanga oyo muganda wange n'amulera n'amwagala. Njagala ozaala abaana mbalabeko neme kuvangula mu nsi nga tulabe ku baana ba mukwano gwange. I take it. Amanya mapitenda Viola neze mbadde muwala wa mami Jackie. Soka nebaze Fiiki weebale nnyo okuzimbira mami kubanga other time yalinga akyogera ku Viola komawo. Fiiki tugenda yingira ennyumba abamawulire bonna bagenda beerawo jangu siyingira nyumba nga toliiwo. Unfortunately kibi nnyo ennyumba tugiyingidde mami yeebase talabye kusanyulya bano bonna bantu talabye kuba amawulire naye nga Fiiki weebale nnyo kuzimbira mami weebale kumujjanjaba. Nze lwe nali ndi lubuto nga nkomyewo mami yeesombanga buli lunaku nandeetera eddagala okuva ebunyaaka paka Kampala nga ngamba tebalina kusala ojja kuzaala. Bwe nazaala omwana ne muleeta wano mwami Nsubuga ne mami ne bakwata enkoko ne bagisuubuza Kingi ne bamugamba genda mwana gwe muzzukulu asoose muno naffe tuzaale.
so Fiki nkusaba ozaaleyo omwana Fiki ozaaleyo abalongo mami lyessanyu lyokka lyabadde asigaza ku nsi ebisigadde byonna bikoze omulabiridde omujjanjabye osimbye omuwadde ssente abadde tatoma naye omwana kyokka tekisigadde abazze mwena mukama abawa omukisa Fiki mukama akuwa omukisa tulabe ku mwana twagala kwini fina kingi kati twagalayo kwini mukama abawa omukisa tweyanziza nnyo tweyanzenga abafamire mwebale nnyo mwebalire ddala Mukono Nsubuga taata webale nnyo Mukono Nsubuga webalire ddala ebale byonna byokoze tojjanga okwo